Buli muntu waali aliko etteeka erimutwala. Amateeka agamu gakolebwa ggwanga, waliwo ag'eddiini n'ago ge tweteerawo. Mu maka gye tubeera ne ku mirimu gye tukola. Omanyi enjawulo eri wakati w'eddembe n'emirembe byonna wamu mu ggulire lyaffe lye tuyise Manya ebifa ku mateeka buli lwakubiri mu mawulire agabuutikidde ku Bukedde TV 1. Abantu abasinga bwe bagwa ku kabenje adduka buddusi ne bamuddusa mu ddwaliro era n'abonaabona nga kampani yagaba insurance tetegedde na kutegeera. Olw'okusasulira abantu ababa bafunidde ebisago mu bubenje bw'oku nguudo, wasibawo etteeka eriwaliriza bannannyini bidduka okugula yinsuwa eyitibwa third party ng'eno y'ekola ku kusasulira abantu abo ababa bafunye obuzibu. Ku nsonga eno tutukidde Munnamateeka Moses Wagaba Kabuusu n'atunyonnyola ebifa ku tteeka lino. Third party kaba kasitiika kapapula bakatimba ku ndabirwamu y'emmotoka, batera okukassa mu mbiriizi oba mu maaso. Ebimu ebikulu ebigibeerako kubaako insurance company egigaba, kubaako ennamba y'emmotoka ebaamu ennaku z'omwezi ekola mwaka mulamba, era olaba emmotoka nga bazikutte bagamba nti aa insurance yo yaweddeko, third party yo yaweddeko. Twali agadde okumanya mateeka ki agayitibwamu okuliyirira omuntu afiiridde oba alumiziddwa mu kabenje k'ekidduka. Etteeka erya Traffic and Road Safety Act ate n'etteeka erya Insurance Act Parliament zaagakola okutangira abakosebwa ku nguudo nga bali mu bidduka oba nga bidduka bye bibasanze ne bibakolako obuzibu. Mu ngeri eno omuntu ayitibwa third party yaliwa era ngeri ki gy'ateekeddwa okuyambibwa? Si nannyini kidduka ate si wa insurance, naye ng'asangiddwa ng'asaabadde mu kidduka ekyo oba omututteko butwazi ekidduka ekyo bwe kifuna akabenje n'akosebwa n'afa, insurance eri eyagaba third party yera evunaanyizibwa okumujjanjaba oba okumuddiza essente z'akozesezza okujjanjaba oba bw'aba afudde okumuziika n'okulabirira okuliyirira abooluganda be. Olonze atambulya mu bidduka, buvunaanyizibwa ki bwe nnina nga sinatuula mu kidduka kyonna? Gana amagezi gammwe aba booda booda n'abalinnya takisi mu bubenje, bw'ofuna ekizibu mu mmotoka nga tonnagirinnya waali badde ozuula erina third party, oli bw'aba akutuusizaako akabenje mugamba akutwale ewa kampuni eyamuwa third party kubanga eba erina ssente ezo ze yawaayo nga ziriyirira abantu abo abafunye akabenje oba bajjanjaba mu mmotoka ye. Waliwo engeri yonna yinsuwa gy'eyinza okugaana okusasulira oyo akoseddwa? Third party yiyo ggwe omusaabaze ali mu kidduka n'ofuna akabenje, ogw'obulagajjavu bw'oli omuvuzi, obutamiivu bw'oli omuvuzi sibukwata ku third party. Watya nga kizuuliddwa nti akabenje kavudde ku bulagajjavu wa mugoba oba nannyini kidduka? Wabula singa insurance company ekizuula nti oli omuvuzi ate ye yabadde omusobya, yo bw'emala okukujjanjaba okuliyirira essente ezo ejja kuwawaabira oli omuvuzi emujjeko essente n'endala okuteeka abantu baayo beyakavalinga mu buzibu ng'ate bwali ewaliddwa. Ani akakatibwako okukwatisa etteeka lino? Si poliisi yokka yeyina ogikwasisa, naye naawe omusaabaze atudde driver nga yakapaakinga okugyamu omusaabaze asooka mugani driver sadi pate yokweri driver avugisa ekimama oyo enamba yegimanye ne sadi pate namba ye kubanga oba oyolekedde akabenje akalala. Singa neesanga nga mmaze okujjanjabibwa mba nkyasobola okuganyula mu tteeka lino? Mu budde obutono obw'amangu wakati w'ekizibu ekigwiriddewo oteekwa okutegeeza aba insurance basobole nabo okwetegekera one okunoonyereza engeri akabenje kaagwawo n'okuteekerateekera obuyambi bw'otabategeeza mu budde oba weeryazaamanyiza wekka. Byonna wamu mu ggulire lyaffe lye tuyise Manya ebifa ku mateeka buli lwakubiri mu mawulire agabuutikidde ku Bukedde TV 1.